Oina mujja wa mama oyo akuloga chichi. Chichi. Ngaba na Uganda bakuwadde chance. Ozengo babuzabuza. Fetu chimanyi bulungi abawagizi ba Museveni. Bagenda ne bamugamba nti munnange. Fetu tusobola kufitinga mu community mu society abantu batubola. Era Museveni afuba okuteekawo okuziba olusalo salo olwo. Osegedde ayagala omuntu ng'asobola okugenda ewuwe nadde eno n'abeera happy. Ekyoffe kye tugoba twakiteekawo kati tukulekenga bwe twalekaani. Sooka ombuulire. Wagende wa Muhoozi e Mbarara n'oyimba ku kivulu kya Muhoozi kampeyini. Ne bakufuuwa n'obusente awo n'ebigambo bye wayogera tubijjukira. Ne tukukangamu katono nga ghetto youth. Ne tukuleka ne tugamba olusanga onoolabuka. N'ogenda ewaani ewasale musale n'olwalirayo n'olubuto. Magye ge gaakusitula ne gakutwala mu ddwaliro. Ewasale ne tukukangamu ne tukuleka. Ate okumanya ggwe obadde n'omukisa munene nnyo. Lumbu ye yajja ku live yo. N'akulabula n'akugamba walya ssente za panado. N'ebigambo bye wayogera walowooza akuleetedde emirembe kumbe yali akulabula. Osegedde lumbu ye yakulabula. N'enkulabula n'enkugamba liri pazi weetereeze ojja tufuuyira. Naye nga nkulabula nga ghetto youth sikusabudde just kwetereeza kati atojjonkera. Olina mujja wa mama wo yakuloga kiki? Waliwo akuloga mbu weefuula bisekisodde eno n'eno. Nga tukimanyi bulungi nti abawagizi abawagira Museveni bamulyako ssente nga bamugamba nti bwe tugenda mu bantu tetufiitingayo tetusobola na kutambula mu bantu mirembe. Kati Museveni afuba okubikola olusalosalo lwe twateekawo nti bw'oba omukolera sigala eri y'ensonga lwaki aleeta obusajja nga mmwe ne mutandika okutwasamira liri pazo tukuleke nga bwe twalekaani. Sooka ombuulire. Chansi tukuwadde eziwera tukuwadde ezimala. Bojja bw'otujjonkera weefuula olowooza gw'oyina omumwa oyogera nnyo. Ate mmwe we banaakukwata bali abasajja be mujjonkera bakambwe mbusimanyi banaakukwata mbusimanyi teri ajja nakujjayo teri ki. Information ogisindika mu baana ba nkyukakyuka tukuleke. N'ojja n'otugamba nti gwe mu Uganda osobola n'ovugiramu emmotoka etaliiko number plate. Omuntu asobola ovuga emmotoka etaliiko number plate Uganda abawa Museveni. Yesuwa, bakuleke, tukuleke. Noja n'otugamba nti gwe weekolera ssente okuba luseke ng'ate tukimanyi bulungi nti ssente ze baba waako ssente za ggwanga. Ate nga bali ekibagobya tubagoba lwakuba bagabana ssente y'eggwanga. Kati naawe ogiryako tukuleke. Nga bwe twalekaani sooka ombuulire. N'enkulabula buno obwana bannayo okatunuulira n'omutwe ne gukuluma. N'enkulabula n'enkulabulamu. Kyesa obuuke oleme kugwa mu waya nga tulaba ozizanyiramu. Otumanyidde manyidde ebbanga ddene ozenga okola statement ezitumanyira nga twefuula abatakulaba kubanga tumanyi ebizibu obadde n'ebizibu. Osegedde bannayuganda bakuwagidde nga nebyoyimba tebibanyumira ne bagamba owaaye katukawagire kasajja kattu n'ojja n'oyogera. Osegera neera basawo zino kati olaba ulaba oli munene. Ebyakubya bakulu bammwe mubimanyi n'ebyabatuukako tukulekenga bwe twalekaani. Sooka ombuulire. Liri paso. Nze nnenda ne ntunuulira abantu. Ggw'olowooza nze nnina olutalo lwange oluli pasono ku intaneti wano. Nze ntale ezange nazissa wali. Bwe nzija ne nkugambako mba mprotectinga interests za nkyukakyuka. Osigedde? Ya, sirwana lutalo lwange. Tekuwadde chance oli mwana muto. Bannayuganda bakuwagidde bakuwaddeyoko ku busente. Kati sooka okakkanye ku mululu. Pressure gikakkanye. Naye osindika. Musajja. Fe tukugamba. Ne tujja ne tukugambako. Gwe n'olowooza nti kati okajjala. Okajjala kwani gwe liri pazo. Musimanyi liri. Olutalo lwa liri pazo. Ne Umaru Kiseke wa NUP lulanze. Wawulirira bino liri pazo baamunenyaako nti waliwo ensimbi zeyajjanga ewasali musale n'azirya. Liri pazo ekifo ky'okukkiriza nti ekituufu ssente nazirya yatandise kuweereza muliro
ngagamba nti yensi yonna emumanyi bulungi nti musajja mukubi wa luseke. Ne bwe munaamwogerako ebyo nti yali oba teyalya, teri agenda mukyawa amuveemu. Naye bano abamwogerako abamunenya, mbu nabo batera okulya ku nsimbi za Muhoozi, naye ate bo tebaagala baboogereko. Kati bano basiikudde olutalo lufuuse lwa mpeereza nkuweereze. Nti liri pazo yagambye agenda kufaafagana ne Umaru Tseka. Ayi ne Umaru Tseka naye awera, agamba tagenda kuzikiza ng'alaba abazannyira mu nsimbi z'omuyi w'omusolo. Kubanga abaana batuuka emulago nga tewali ddagala. Naye obwo obusente bwe bajja babojjabojjayo, waakiri wandiguza panado n'abeerayo emulago. N'ogenda okutuukayo ng'okimanyi nti waakiri eddagala nja ddisangayo. Naye ate bano ab'omululu bo bazirya bokka, munnayuganda w'emisolo n'atafunamu. Ne tukukangamu, ne tukuleka. Ate okumanya ggwe obadde n'omukisa munene nnyo. Lumbu ye yajja ku live yo. Naakulabula naakugamba walya ssente za panado. N'ebigambo bye wayogera walowooza akuleetedde mirembe, kumbe yali akulabula. Segedde, Lumbu ye yakulabula. Ne nkulabula ne nkugamba liri pazi weetereeze ojja tufuuyira. Naye nga nkulabula nga ghetto youth sikusabudde, jja sikwetereeza. Kati atojjonkera, oyina mujja wa mama wo yakuloga kiki? Wali wakuloga? Mbu weefuula bisekisodde eno n'eno, nga tukimanyi bulungi nti abawagizi abawagira Museveni bamulyako ssente nga bamugamba nti bwe tugenda mu bantu tetufiitingayo, tetusobola na kutambula mu bantu mirembe. Kati Museveni afuba okubikola olusalosalo lwe twateekawo nti bw'oba omukolera sigala eri, y'ensonga lwaki aleeta obusajja nga mmwe ne mutandika okutwasamira. Liri pazo, tukuleke nga bwe twalekaani. Soko mbuulire. Chansi tukuwadde eziwera. Tukuwadde ezimala. Bw'ojja bw'otujjonkera weefuulolooza. Gw'olina omumwa, oyogera nnyo. Ate mmwe, we banaakukwata. Bali abasajja be mujjonkera bakambwe. Musimanyi banaakukwata. Musimanyi teri ajja na kujjayo. Teri ki? Information ogisindika mu baana ba nkyukakyuka. Tukuleke. Nojja n'otugamba nti gwe mu Uganda osobola n'ovugiramu emmotoka etaliiko namba puleeti. Omuntu asobola ovuga emmotoka etaliiko namba puleeti Uganda, aba wa Museveni. Yesuwa. Bakuleke. Tukuleke. Nojja n'otugamba nti gwe weekolera ssente okuba luseke ng'ate tukimanyi bulungi nti ssente ze baba waako ssente za ggwanga. Ate nga bali ekibagobya tubagoba lwakuba bagabana ssente y'eggwanga. Kati naawe ogiryako. Tukuleke. Nga bwe twalekaani, soko mbuulire. Ne nkulabula, buno obwana bannayo okatunuulira n'omutwe ne gukuluma. Ne nkulabula ne nkuja sikulabulamu. Kyesobuuke, oleme kugwa mu waya nga tulaba ozizannyiramu. Otumanyidde manyidde, ebbanga ddene ozenga okola statement ezitumanyira nga twefuula abatatukulaba. Kubanga tumanyi ebizibu, obadde n'ebizibu. Osegedde, bannayuganda bakuwagidde nga nebyoyimba tebibanyumira. Ne bagambo waye katuka wagire kasajja kattu. Nojja n'oyogera. Osegera. Nira basawa zino kati olaba ulaba oli munene. Ebyakubya bakulu bammwe mubimanyi. N'ebyabatuukako.